Bakwate bulungi mugende bulungi. Bakwate bulungi. Bakwate ngaye bakutte bakutwale kuba poliisi ekukwata. Nange nina gwe twalina kati sente mbadde ngenda zitwala bwe twabosi. Tujja bakwata mpola mpola. Baagala nze mbatwaleyo bamukwate. Mukoze ebisisina sente zammwe tuginalingi. Gaba tugende ku union. Abaana byasesema sente zonna zo z'obaggyako zonna. Mulya sente zaffe, mulya sente zaffe. Tugende. Ange ndabikireko mu kavidiyo kuba afe tukutta ababi tukutta omufere wano eno kigwa bannaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Embeera ya muganda waffe Rahuma yeeyo essaawa eno nga bw'ayimiridde. Ennaku z'omwezi leero nga ziri 28 Januari. Tuva okubeera nga tumulambulako. Embeera gy'alimu essaawa eno si mbi, wabula tubeere nga tumwongera edduwa, tubeere nga buli omu gy'ali awanika emikono eri Allah, muganda waffe abeere nga atereerera ddala. Nga bwe bwemulaba mu kavidiyo ako afunyemu okubeera nti atereeramu, asobola okunyumyamu, asobola okubeera nga abaako ky'abanyumiza, ekitegeeza nti agenda atereera, tali mu mbeera mbi nga gye mugenda sitiro nga mutambuza nti ali bubi nnyo, ali bubi nnyo nedda, agenda nga awona. Just mwongere essaala zammwe okubeera nga tumusabira atereere ddala muganda waffe abeere nga asiibulwa okuva mu ddwaliro insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.